bwasoboka. Let's first come behind. Come behind. What are we seeing behind us here? Nothing, right? You stand on your lane. Stand on your lane. Stand there. Let's stand there. Come and gain this lane. Don't go ahead. Stand there. If you have a torch, very good. Anything you see when you are suspicious, you raise up your hand. Anything you see you are suspicious, you raise up your hand. Put on your torch. Okay, we go. Chronologically. Slowly and slowly. I raise my hand here. Who has the tags? Who has the tags? Read the tags. Omusajja abajja ngudde wali akatambi Erinnya Kansala Ssebunya John Donald Salongo nga ndi mutuuze ku kyalo Ntaawo DFI. Ekikanga bwe kitutuuseeko ku kyalo kino ekya Ntaawo village. Munnaffe oba omukuumaddembe waffe Kossi wakubiddwa amasasi abateeberezebwa okuba ababbi nga babadde ku pikipiki. Ekiro kigambibwa babadde ssaawa nga 5 nga zakawera 5 wakati awo ku 4 ne 5 wakubiddwa amasasi kubanga mbadde nakayitawo awo mwezi essaawa wano nga nzira eka. Naye ate mbadde ssaawa nga 7 nenfuna essimu okuva eri omuntu omu naŋŋamba Ossi nga mbadde neebase naŋŋamba Ossi w'Entaawo bamukubye amasasi. Nange kwe kuzuukuka mangu nenzija bwe ntuuse wano era bye bino bye nsanze. Amagye, poliisi bonna nga bali wano, abanyoonyereza bashoko bonna nga bali wano okulaba nti bazuula kiki ekigenze mu maaso. Kigambibwa nti Ossi bamuyise nga waliwo ndowooza bamutemezzaako nti waliwo ababbi abajja. Bwazze n'aba nga agezaako okubateega n'omusirikale omulala. Bakubye n'omusirikale omulala. Omusirikale omulala ye bamututte ng'ali bubi nnyo era essasi balimukubye mu bulago wano, bamututte Nakasero. Naye mukulu tufiiriddwa omuntu abadde ayagala omulimu gwe, omuntu abadde afaayo ennyo kubanga ffe nga bakulembeze abadde buli kaseera twengeejinga okulaba nti tumuyamba. Enkiiko abadde azikuba ku byalo ebyenjawulo
obadde olaba ffe abali ku masimu ku abatuuze enkiiko abadde azituusa kanjawulo era nga wa byamagero nnyo kubanga omulimu abadde agwagala ng'agutwala ng'ekikulu ng'olabira ddala nga wanjawulo nnyo ku poliisi kubanga abadde olowooza nti ndowooza sina munnayuganda kubanga ebintu engeri gy'abadde abikola buli kaseera ng'omusanga mu busonda ekiro gy'otambulira ng'omulaba ne patro ali nayo kale tufiiriddwa omuntu nga munnayuganda abadde ow'enjawulo ennyo ndowooza tuyinza omugeraageranya ne ono eyafa ani gwe bakuba amasasi ani omulala waliwo omulala yaliwo amayinja 3 gwe bakuba amasasi yali kirumira omugeraageranya kuba nti ono tabadde mwogezi nti mwogezi adde musirise nnyo naye nga bambi ng'olaba omusajja omulimu agwagala nga kirumira yennyini omulaba nti operation zonna zibeeramu ate nga ye buli kaseera ekiro omusanga n'abantu ezitigomya bannamukono emmundu mpitirivu nnyo ezitigomya bannamukono tulowooza nti kino kyekiseera gavumenti eveeyo oba ab'ebyokwerinda baveeyo okulaba nti banoonyereza okulaba nti emmundu ezo ziva mu bantu kubanga bw'otunula olaba buli kaseera owulira emmundu waliwo emmundu gye bakozesezza ate ekibi bazikozesa naye towulirayo nti baliyo ze bakutte naye kitegeeza nti waliwo enkola eteri nnungi eri poliisi yaffe okuba nti tefuddeeyo nnyo okulaba nti enyoonyereza emmundu eyo gye ziva okulaba nti abantu baffe batuukibwako babatta mu ngeri eyo ey'ekisaagosaago bwetyo. Erinnya Bampita Nnyombi William nga ndi mukuze w'entaawo. Tufunye ekikangabwa eky'okuvibwako OC waffe ekiro ekyaleero ababbi bazze abagezezzaako basalako ne bamwesooka ne bamukuba amasasi era n'afiirawo. Omusirikale omu bamutwala mu ddwaliro ng'ali mu mbeera mbi era ali mu intensive care unit. So ekikangabwa kibadde ky'amaanyi, tuviiriddwako omusajja waffe Kwatangabo, omusajja abadde afuddeyo nnyo ku lw'ekitundu kyaffe okulaba nga alwanyisa obumenyi bw'amateeka. Ebbanga lye okuva lwe yajja ku kitundu kyaffe obumenyi bw'amateeka bwali bwakendeerera ddala era ng'afaayo nnyo ku muntu yenna abamukubidde essimu naddala mu budde bw'ekiro ng'akola emirimu gye. Abadde ng'akola nga teyeebalira nga naffe abamu ab'oku kitundu twali twamwegattako ng'era lwaba n'abakola patro era tubeera naye mu bitundu byaffe. Ababbi bano kiteebeeza okuba babaddeko gye bava okubba ne baddukira eno mu kitundu ky'eno ewaffe Entaawo. Information neetambula mu bannasecurity DPC abadde aweeya ne organize zonna endala ne bataayiza amakubo ababbi abo bandifubutukidde. Kati OC abadde afunye information eyo era nga ababbi engoye ze bambadde amaze ofuna abadde amaze ofunya weya koodi y'ababbi abo. Kati mu kufuna weya koodi y'ababbi abo mu kuvuga n'abalaba. Kati mu kubalaba aluddewo nnyo okuliyakitinga okumanya nti bano babbi oba si babbi. Kati wakati bo mu kubeekanga ababbi ne balaba nti ababagezaako bayibiriza basirikale ne bakubirawo amasasi. Afande ne bamukuba era ne bamutta. Era ne munne atwalibwa nga ali mu mbeera. Kwerinda mu kitundu ky'Entaawo obumenyi bw'amateeka obwali bukudde ejjembe bwali bwakkakkana era ng'ekitundu ky'Entaawo tekukyaliko mubbi n'omu. Wabula ate ng'ebitundu ebirala ebyo agezaako okwongera offeffetta abamenyi b'amateeka babadde balingayo eyo nga babba abantu okusinga ddala ababbi b'ebisolo babadde abalinyidde ddala ku nfeete. Amannya agange Ssekiwunga Amos,
chairman NRM Ntaawo tufunye ekikangabwa eky'abasajja ababbi abakubye OC waffe mu ngeri enkambwe. OC ono bingi byabadde akyusizza Ntaawo agasse abantu ne poliisi okukolera awamu ne poliisi abantu ne tuba nga abantu tebakyatya poliisi batambulira wamu ne poliisi era kyakusaalirwa nnyo era tetumanyi nti tunaafuna omuntu abadde ng'ono. Bamaze embeera eno emaze okugwawo kubanga siina kinene kya nnyo kye nja kukuwa ntuuse enjega eno emaze okugwawo. Naye ku kyowuliddeko bano babbi abatambulira ku pikipiki ku kyempuliddeko be bamukubye. Ababbi bano abatambulira ku pikipiki obugenda bunyaga abantu bamukubye. Nze kyenjisaba eyongeremu maanyi okulaba ng'ekendeeza emmundu ezo ziri mu bantu. Kyensaba kubanga ze zisinza okuleeta obulemu buno. obubbi buno olina engeri gy'oyinza obukwasaganya ku luguudo lwaffe luno. Ebintu by'okuteesa si muntu wakwagala byakusinga bajja bulungi lwaki osoolya omunyankulu omuwanvu baleeta ono omusoga baleetuludde naye emyezi kubanga mu gwakunaawa tuli naye ebyokwerinda abadde ayitangamu enneekiro n'abasirikali nga yabakulira ayitamu balambula omwo namwona wati bayinza okuyita kuno ku main bagenda ngeri entawo ku kisaawe mubuuza bana abazawa abadde wanze natulazawaliza nabadde atano okuka kuno gwonna n'agenda ku wakawugeeri butebewa satu paka ngabadde batuga n'ebisana omukibiza kimu ne beyakubira ali mu nkuba era twali tulowooza oba pikipiki mpulira amasasi gabadde nnya ngamba abaana kuti kuba nabadde olwenyini ekisenge awe buleti zabadde nnya nensi nenkwako nalowooza nti bana amasasi aga bulijjo agatooka okutina ebyamata kyokalina gyebakola kibagayalira kubanga era buli bajja kiro era amasasi gakubaawo ekiro tegeeza byamataka kati bukedde ku makya nga bankubisiwa kyekirikokosebakoze ekivaamu ku byamasasi era ngezi tuuka n'abantu ekimu hospital tuuke basafunye kufuna tasazi mufuna simu kiro ekyo nti tuli wano ndifunye ku makya naye kyabadde kyamaanyi nnyo kubanga osi wafunye muntu abadde nga omukubira immediately n'akola ki n'atuukirawo munange ekitalo kya osewo nenga abamu abasinga tubadde ndowooza byamataka kubanga
eriya gye tulimu ekyalimu enkayana z'amataka era bwegava tutongoze naye ng'abasinga abamu amasasi twagawulidde naye olw'okuba wano batera okuyitawo emmotoka ng'ebwatuka Subaru abamu twalowoozezza nti ndowooza Subaru ng'ebya bulijjo naye bugenza okukeera ku makya nga batugamba nti Ossi baamusse. Badde sanga mmeka olowooza? Zabadde mu ssaawa nga 4. Zabadde ssaawa 4 n'ekitundu. Ssaawa 4 n'ekitundu. Ossi atwala ekitundu kino eky'entaawo yakubiddwa amasasi abatemu babadde ku pikipiki kika kya Wuju namba plate etategeerekese. Ossi yabafunye amawulire by'obwerinzi nti waliwo ababbi abakutte oluguudo lwaffe luno Lwantaawo Nakabago Nasuuti banyaguludde ekitundu ekimu. Ossi nayesalawo okujja abe ng'alawunalawuna mu kitundu ng'era bw'abadde enkola ye. Kati bwe yabadde Kopolo bwe yabadde naye ku pikipiki omusirikale we yabadde n'emmundu basalawo bakole ki bagira balawuna. Kati wakati mu kulawuna omusirikale we n'amugamba nti abo be babbi kubanga weya koodi yabadde nti bambadde ebijaketi biddugala biriko enfuufu. Katono olwabalabye ne omusirikale n'alaba emmundu. Kati bwe yalabye emmundu gamba Ossi bano tubakubirewo. Ossi n'agamba kasooke kambayise mbakiike pikipiki. Wano Kinnyana Mpindi we tuli wano wennyini bamukubidde yabakiise pikipiki ye basoose gakuba musirikale oli yabadde n'emmundu kuba waliwo layiti nnyingi bo balabye ng'ono alina emmundu webasoose okukuba bamukubba essasi ku nsingo wano. Ossi n'abuuka ku pikipiki yabadde adduka yerwaneko ayingire ekigoma abatemu bamukuba amasasi mu mugongo ne mutwe ludda luno olwa kkono era yafudde nga omukono ogumu agezaako okwewalula ayingire mu kigoma. Ennaku twakabye amaziga mangi agamu ne gatuggwamu mu kiwanga kubanga ye muntu gw'obadde okubira nti waliwo obwetaavu bwa security ku nsonga bweti najja. Era y'emmundu especially nti gavumenti yerina okukyandolinga kubanga bawannye ekyanya emmundu kubanga abasinga tugendeyo ffe ne tulaba rangozi batwalwaliwo rangozi ezibadde ebukeerera eyo ku ttaka nga naye osanga abazze ground tebalina uniform naye ng'ate be bakutte emmundu bibadde nnyo especially ebukeerere ettaka lya Stanslas Mugwanya. Kati ate ogenda okulaba ddakiika wayita eddakiika ate n'olaba patrol ng'ate yo ya poliisi ate yo ng'eri mu uniform naye ng'abasoosewo tebali mu uniform era ebukeerere yabasinga okuba amasasi tebaba mu uniform ate bajja misana. Kintu ekyo kitukanzeemu nnyo kubanga Ossi waffe tubadde tumwagala nnyo naye ekintu ekyo kiyitiridde okusinziira ku ssaawa zino engeri gye birimu ebyokulonda naye ng'omwami oli wayogedde nti Kasubaru naffe era twabadde tumanyi nti Kasubaru tekaliikola ki bwatuka kumbe ekizibu kigenda kola ki kale tuli beeraliikirivu era tuli beeraliikirivu kuba kati nga bwe kivuddewo wekiti ate ndowooza tekidda ku kifu abalala naye kati tusabe Katonda nti atutaase. Kyesobola okwogera ku kigambo emmundu omulembe guno emmundu zisusse nnyo mu bantu. Omuntu oba byakwerinda oba siba byakwerinda yalina emmundu ate kati temusobola paawo naye eteme okutisa abantu emmundu kisusse ate si wano wokka wabula eggwanga lyonna. Ne Nasuuti awo baali bakatubbako awo ku sseero y'amafuta omuwala ali alina sente ze azitwala ku banka ababbi ne bajja atuula ku booda omubbi n'akwata ensawo ababboda bali bagezaako okulwanisa ng'ababbi balina emmundu bali mu ngoye za bulijjo emmundu ziri mu bijaketi ne bazijjayo ne bakuba amasasi mu bbanga abantu bonna ne badduka era sente ne bazitwala. So kati omugano gw'emmundu mungi
mu ggwanga lino Uganda. Tusaba gavumenti eyambeko ekintu ekyo kiganye. Abantu bali kufa mu nsonga bweziti nnyingi, obubbi busuuse, tubirabye ku mawulire, aba mobile money, ab'amaduuka, so kati etteme ly'emundu lisuuse mu nsi. Kale lukyali awo bokinkokawo tulira amasasi wano 3 gamba ki ate lukyali awo nga abasajja bavuye nepiki era bavuddeyo nepiki basobola paakinga wali bavuga ku piki betala mukuba awo nebakola ki amagenda basembula epiki omulundi gumu bagenda ne bakuba amasasi awo bakubyemiko bakulenga abiri neyongerayo ate bukyali zasanga zigenda nga mutaano ate lukyali awo kuba kumpi obwote bamukubidde nti ababbi ng'abali najja bamukubira awo akagirira awo naye nga tabadde na buzibu omusajja w'abantu kusimu abadde buli muntu amwanguwira atasosola buli muntu amutwala bulungi amukwata bulungi bigamba nga talina buzibu n'abantu era tubadde tumwagala nnyo kyalina ku nnyo okuba nti bamukubye amasasi ana nabadde ndi awo mu muti nene tugamba ezo mmotoka tulina ku kyalo ekizibu ekyo tulina abantu abavuga ebimotoka tulina ebizibu abantu b'ebimotoka ne pikipiki avande nga kitalonyosewo abantu bano abagenda bakuba ezo Subaru zasoose kuyita ziyita nnyo muno ne pikipiki nga zibwatuka era abadde atandise okirwanako mundu eziniigiina mu bantu. Nsaba gavumenti eddeyo buto enoonyereze mu bantu abo badduka mu poliisi, mu bantu abo badduka mu magye, babakwate babazzeeyo kuba teri mwana yiki muntu wa bulijjo ayinza kukuba musirikale basasi genkanidde bwe gatyo. Era nkubiriza poliisi era ngisaba amateeka minisita Kahindo Tafiire gye mwayisa nemugamba simanyi omusirikale amalenga kwetegeeza nga tannakuba ebyo ebyassizza mukama waffe osanga teyandifudde singa etteeka libadde limuwa olukusa okukuba bifo naye ekyaluddewo tulaba nga kyekyaviiriddeko n'okufaako kuba ibadde alina okusooka okwekenneenya nga takuba omuntu wa bulijjo kumbe gwali mu kuyigira okwekenneenya ye mutemu. So tubadde tubasaba mubawe olukusa bamwana yinki abepankira ku basirikale baffe poliisi mugiwe mandeeti n'olukusa okukubanga abantu abo ku nnyama. Gweyongedde nnyo era mwezi nga gumwena yateeka drone yali ejjabba abantu amasimu ne ssente mu nkuba bambi Osono n'ajja era inventi yasingira ddala okutulaga nti Osi gwe baatuwa alizirye nti w'amaanyi nnyo. Enkuba yali y'amaanyi nnyo ne Osi yayimirira mu nkuba n'ateeka drone wano enakabago miti n'agikuba emipiira ababbiira ne tubakwata n'amasimu gonna ge bali ne tubakwata. Obubbi bungi nnyo mu Ntaawo ennaku ezo bakabba mobile money bali kulowakawo gamba kyenkubiriza nti obubbi bususse era twetaaga aba security batwongera amaanyi power mu kitundu kyaffe. Erinnya Kansala Kabbi James akiikira omukago guno ku mukono municipal council. Tufunye ekikangabwa ekya Osi waffe bagenda Osi waffe abadde akajja ku kitundu kyaffe emyezi nga 8 emabega naye Osi abadde muntu mulamu. Osi bagenda ate nga ali committed kubanga abadde atukuuma yatuukira ddala nga yakajja ku kitundu Osi waffe yasensitizinga abantu era buli kyalo wano ekikola omuluka gw'Entaawo. Ntaawo wadde akola emuluka era buli kyalo Osi abadde yakolayo olukiiko ola security meeting era nga tutambula naye ngatusensitizinga mu meeting zonna ez'ekyalo. Naye tuli benyangu okuba nti olunaku olw'eggulo ekiro ekikeesezza leero ababadde bava mu bitundu by'ennyenje batugamba bazze nga abo babalondoola ne babakuba amasasi. Tubenyangu nti Osi waffe abadde obutuseeko kitalo ddala naye nkubiriza abatuuze bannange ab'Entaawo nti twongeremu era Osi wabadde atukubiriza tubeere buli neiba tukole tuzeewo enkola ya neiba buduwoyi. Naye naye bw'oba olina gwe weekengedde omuntu atudde mu bbaala ali kacupa kamu okumala essaawa 2
g'otunda mwenge oli kuba akasimu mu mpolampola nti bane wano waliwo omuntu ali wano ali kacupa kamu biti tujje tukirabe. So baleme kulekera kintu kino nti poliisi yemanyi oba kino gundi yamanyi oba LC tukwatire wamu lwe tujja okujjawo embeera eno kubanga kati olaba abantu embeera ku kyalo muba mwemanyi bono omulaba ali wano oli omulaba ali wali obuli mulaba bw'olaba ayagala okuleetawo gundi mu reporting tukikubiriza bulijjo abantu n'abantu bemuleeta ku kitundu abamapangiso yine bwaba kuwa kakadde mugambe leeta ebikwogerako manya Damulira Frederick Sarongo nze ndi mukulembeze ku kyalo kuno naye ebigambo bijja kuvaayo bingi ebyogerebwa naye abantu ffe tetukubiriza bulijjo abantu temulekera bintu bino LC yemanyi mwenna tukwatire wamu bulijjo tukibagamba naye omuntu n'alaba omuntu kati baalabye wali emmotoka ipsam eri awo basirise naye senga bakuba amasimu teba nekino nakino ate era n'amasimu nago oluusi bali abasajja bagezi balinga abalivako ne gye batrainingira musajja ono bamukubidde essimu tenyenje tukyankalanyi waliwo abazigu betwekengedde biki musajja ato n'asitukiramu n'agenda bwe yatuuse eri nti bannange wa wali akacyankalanyi nti tewali mukudda so ebintu ng'ebyo tulina kusalira wamu magezi kulaba kuba ono osimulamba alina n'emmundu simanyi kyekuba tukola simanyi naye ffe tukubiriza abantu bannange tubeere wamu ekifo bwe kikulaakulana ebyo tebibulamu sirina kirala nnyo kyamaanyi era sirina kye ŋŋenda kukyusa wabula nze nkubiriza abantu baffe benna ku kyalo tukwatire wamu muleme gamba nti poliisi Kayunga advocacy team yaffe gyeri eri mu maaso ekola ku nteekanyizibwa bwayo oba okuuma omuntu wa bulijjo tutambulire mu mpisa enywerere ku ndambula ate ereme kubalemesa bulemesa. Pulezidenti waffe tumwaniriza era tukkiriza ng'agenda kutambulira mu kitiibwa. Kati bakulu bano nsaba bugambi nti kwagwa kya mukono otumaliriza mukono eno May Party together will always stand. Okuva eddane eryo lyonna lino eggwanga Uganda lyamanyiwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Twesimye nnyo olwa Uganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava mukono olw'obutemu obuguddewo ekiro ekikeeseza olwaleero omutemuliddwa omupoliisi waffe abadde akulira poliisi oba osi ofiisa atwala police post y'Entaawo mukimanyi nti ekyo ekitundu nze nnyini mwensula. Tusaaliddwa nnyo bwe bukedde ku makya ne tutegeera nti baatuuseemu omupoliisi saako okulumya omulala. Twagala okunakuwalira awamu ne poliisi kubanga nga bwe mumanyi NUP tweteeka dda ku likodi era kimanyiddwa nti poliisi tetulwana nayo tuli mu kugirwanirira. N'olwekyo tusaalirwa nnyo bwe wabaawo omupoliisi afudde naddala ng'afiiridde mu bulumbaganyi bwe butyo bwe tutannamanyaako mayitire, era nja kusaba bannange bano bayimirire tuweeyo eddakiika emu olw'okukungubagira omupoliisi oyo. N'ekitangaalo eky'oluweerera kimwakire atebenkere emirembe. Amiina. Amiina. Tulidde era nti waliwo omupoliisi owokubiri naye eyatemuddwa
naye nga Mukama akyamusesemye era gyali mu ddwaliro. Tumusabira Mukama Katonda amusuuse mangu. Twagala okuvumirira abo bonna abatwalira amateeka mu ngalo, abayagala okuyiwa omusaayi gw'abantu bonna. Tetukkiriziganya na kikolwa kyonna kya kuyiwa musaayi ffe nga NUP, era buli we tuba tukyesamulira ddala era ne tuvumirira abo abakyetabamu nga kikolwa kya butiitiizi. Omuntu yenna okusalawo okujja munne mu bulamu bw'ensi olw'ensonga yonna. Kyetuva nno tukubiriza poliisi ekole okubuuliriza nga kwa mangu ate nga kugendera ddala kuki kugumba. Tusuubira era nti bajja kwewala okukemebwa kubanga ebadde enkola ya poliisi nti emirundi mingi bwe tugwibwako obuzibu bwe butyo ate poliisi ekyukira Basaalumanya mwalaba wano mu kufa kwa Kaweesa nti batuuka n'okuyoola abaana abato. Watuuka n'ekiseera ne bakwata abantu 7 nga balinga abagaa nti Kaweesa yafiira mu mob justice. N'olwekyo tusaba ku luno poliisi ebuulirize bulungi ate ereme kukozesa kakisa kano ate mu ngeri mbi kutandika kutulugunya bantu n'okusingira ddala abantu baffe ab'emukono nga tulowooza nti bwe banaakola bwe batyo tujja kutuuka ku mutemu tumukwate. Naye bwe banadda mu byekyejo ebyokwata abantu obakuba emiggo nti baboogeze era tujja viiramu awo nga bwe tuviiramu bulijjo baabatemu basigale nga bayinaayina ate nga be basse bambi bafudde ne baleka abaana baabwe n'obuvunaanyizibwa obunene. Omukulu oyo gwe tukungubagidde ye Assistant Superintendent of Police Emmanuel Bagenda kusaasidde nnyo famire ye n'okusinga byonna.